How did I used to survive? Ngasikola atenga andia atenga nywa, right? It's too chilling. Never nanga basija deyo wali abalaba na Uganda basomere mu yindi. Nga government ya Uganda etsasula sigenda kuita musala stipend. Ya emitwalo chinana $200 buli mwezi. Tula manze ateka ti government ya Museveni bambi. Bade sijina kubuzibu. Na yenge nijo bade ngo tunamigina muzei. Bade ngatulie wawenu. Nera jokulaji. Weno kukena maso ngo tunamigina. Ngo tuko mawa no. Ngo tuwe midimu ready to work. Okay. Alright, but guys, kansubire mwasibye bulungi. Nange nasibye bulungi. Now, nze nina akabuzo kange katono. Kano kaja kuluma mukaine, eno message mujimutagingire. Right? Obadde somera India. Government ebadde kusasula dola bibiri. Za Uganda ze mitwalo nga kinana buli mwezi. Naye nze nina akabuzo kange. Olaba wasobola okusobola okugenda okusomera India nga ne government ebadde kuwa emitwalo 8 buli mwezi naye omulimu ogunoonyeza ne nga toziweddeko ssuuli olaba ebintu bya mukama tali anguzi osomedde India one of the best countries in producing personalities in this world but you are here in only ku internet ono nyamulimu okaba. Bro, that one is done by people who have studied in Uganda. For your own information, kati evyo, yoli mukola, bikole wafe abasoma mu Uganda. Abasomera mu Uganda. Mwe abage abali nyenyonyi. Bro, nayo chali wano ono nyamulimu okaba. Ngabali bakuwa na china anacha abwerere. Echo chiku wachi. Bro, todamu kwe wanira wano kubandu. People are badly off. Let me tell you. People are living below the dollar rate. The dollar is 3,800. There is a person in the village there. Ngana just no kugulo munyo gwebitano chizibu. Kati kuli wano ku internet, ogamanga, forward off ne mitwalo chinana. Gwe yasomere India. Guys, wamula hafa abali mu Uganda muno mutuweko respect because we have bwe bityo kalumamu naye atenga katufu oyayogera ebyo musajja watu afande awereza mu polisi ya Uganda naye bwawuliranga gwe wewanira ku bantu nti wakiri omwezi obadde ofuna emitwalo 8 kyokanga bo basajja batu bakola basiba ku musana basula mu mpewo bawereze eggwanga. Abamu kubo bafuna emitwalo 3 omwezi. Abamu kubo sente z'abakitaabwe zezabaweerera ne beewaayo ne bagamba katuyingira amagye tuweereze eggwanga lyattu erya Uganda. Omwezi ne gugwako n'ofuna emitwalo 3. Gw'omulala n'ojja nga sente wafuna zaabwerereza mwe wa musolo ne zikuweerera. Bakuweereredde na masomero amalungi ebweru w'eggwanga. N'ovaayo nga bakuwa n'emitwalo 8 buli mwezi tolina ky'okola wabula just nti bakutwala osome. Ayofuna ye 8. Bw'ovaawo ng'okumala okusoma, ojjoonoonya omulimu nti era gavumenti yennyini yakuweerera, ebadde kusasula ng'osoma, ate kuwe n'omulimu omulungi. Munnayuganda ow'omusolo gwe aba agenda kifuniramu wa. Mugenda gatta ki ku ggwanga. Okuggyako kubeera nti baweerera baana baabwe, muyinza okuba muli baana baabwe abali mu kintu nga tetumanyi, ng'ensimbi zaffe ziggwera ku mmwe. Naate musasire bano basajja batu abasirikale nga talina kyafuna naye afuna emitwalo 3 n'omwana alemu kugenda ku ssomero mu budde naye ate nga ye aweereza ggwanga Uganda. Bwe mwogera we mutyo awumbanga ababakudaalira naye okudaala tekyandibadde kirungi nga mukudaalira bannammwe abeewaayo okuweereza eggwanga lyabwe. Alright, but guys, kansubire mwasibye bulungi. Nange nasibye bulungi. Now,
Nse nina ya kabuzo kange katono. Kano kaja kulu mamu ukaini. Eno message mjimutagi ingire. Right? Mbado somera India. Government mbado kusasula dola bibiri. Za Uganda ze mtuwa longa chinana buli mwezi. Na yenze nina akabuzo kange. Olamu wasomulo kusomulo gendo kusomere India. Ngane government. Ibade kuwe mtuwa lo chinana buli mwezi. Na yo mulimu ogunonye zani inga toziwede uko suri. Eh? Olaye bintu vya mukama. Mukama tali anguzi. So made India one of the best countries in producing personalities in this world. But you are here in only ku internet ononya mulimu okaba. Bro, that one is done by people who have studied in Uganda.